Mukulu Katongole. Wani. Okimanyi nti nagobya dda abaana bo wano. Banonye ki? Bazze kulaba kitaabwe. Kano ge maka mwe bazaalibwa. Bannange bazze kulaba kitaabwe banjagaza ki? Munnange bazze kundabako. Balina bye baagala kuŋŋambako. Naye okimanyi bulungi nnyo nti abaana bo tebanjagala. Kati beereese bagenda kutandika kunsalaganyako bigambo. Tebasobola. Ate tebasobola biki kati kikyogaana. Batuuleko ewaabwe. Oli omulenzi mukulu James. Awase. Nono omuwala atule mu bufumbo bwe. Kaakazino nnyabo. Tetukaayana. Bw'oba ng'ogamba mbu nno bazze kulabako. Tetugenda okukola. Ebintu tugenda bigabana. Osigaze ebibyo nange nsigaze ebyange. Ate kyogabana ebintu kiza kitya. Ati munnange nze tompuliriza kye njogera. Abo abaana bakulu lwaki tebabeera gye balina okubeera. Bali bantu bakulu nk'oyo okunnenyirira bamalako emirembe. Singa babadde banjagala ogamba nti kale naye abaana bo tebanjagala basobola n'okunkola ekikyamu. Okimanyi nti abo abaana banteekako obusungu bannyaabwe balinga nga abagamba nti nze namutta. Kaakati manya nti nze nkwagala. Okiwulira? Ebyogabana ebintu biviireko ddala. Ekitegeeza oyagala nnyo abaana okusinga nze mukazi wo. Nedda nkwagalira ddala nnyo. Teri muntu ayinza kunzijjako. Ebigambo obugambo tebikola, yogeza ebikolwa. Genda mu ddiiro ogambe emizingiriiti egyo gitambule ginviire. Naye kati nange abaana amagobe nga wano weewaabwe. Abaana nze nabazaala. Katongole onyiiza. Nedda nnyabo tonyiiga. Onyiiza gw'oli wa kitaawo oba nze ndi wa kitange. Mirundi emeka gye nva wano ne ŋŋenda ewa kitange. Nsobola ogenda okubalabako naye bajja ne bandabako. Bakyalakyala nnyo. Bakyalakyala nnyo batule mu maka gaabwe. Naye no munnange okubagoba nga kitegedde kibaleese busanga beetaaga na buyambi. Bannange buli ssaawa baakava wano ennaku 2 kati bakomyewo buyambi kyo bwe beetaaga. Oyo James mwana muto tasobola kwekolera. Katongole tetugenda kaayana. Ona abagoba bagende oba tobagobe. Ogenda kubagamba bagende oba togenda bagamba. Kaakati twagala njogereko nabo manye ekibaleese. Onyiiza. Ate nkunyiiza. Onyiiza oyagala njogerera olulimi ki? Nkugambye batambule bagende. Ndakoyona. Abe. Fude. Mahoro. Yeah. Bade manye mwami wange yakomye kumbe yegwe. Tuga mu nyumba talimu. Tanaba kudda. Sirusaho ngaba yakomyewo yalazeewo. Esaawa zinaba yakomyewo dda naye kati nange simanyi kimutuuseeko. Kati ate obwedda mbadde manyi toyinza okujja naye. Nze lumaze ningamba wayi kanziruke ngende waka. Kuli kayo. Nvudeyo. Mwasibye muti. Je tuli bitambudde bite. Mpora mpora. Ngaho manyeera naye enjale numa. Toli kamere kayiddeyo yaddeyo. Enjale kuruma. Ku mulimo tebakuwaddeyo kamere leero. Tiwali munde twali kye wafumbye kiyinze kubanga kiyidde. Nfumba tena akagiteekako. Mvudde ku mulimo. Ningamba kanzirukire waka. Chukaleka niwe nzirukide nawe ndaba ati wali. Nihangane. Chokani. Sheri. Kali siwe ko walwa cyane. Kuri kayo. Mvuyeyo. Nta kibazo. Nta kibazo. Chichi Sheri ori otya. Bizibu. Bizibu ki? Ori mulwadde. Siri mulwadde naye leera kagaali kye kankoze bannange. Kakuteye hasi. Kaakati nnyabo abaana bange sina kye ngenda bagamba. Tubaagala okati kagenda okubagobe. Bwe genda obagambe. Sitamu awumuddemu. Mugende. Sebo nkole ntya nabagambye dda bagende ne bagaanirawo. Kyangu nnyo gwe okugenda wali n'obagamba. Kolekayo mami. Nvuddeyo. Sibya mami. Bulungi. Sibya muzeeyi. Nyendi nnyabo. Oli otana nnyabo. Bulungi muzeeyi. Mujebale. Kale. Kolekayo. Nvuddeyo. Mami. Wali wangana okujjula nga tonnabakomawo kati ndoza kokomyewo nzijule tuli. Kituufu okujjula wandijjudde. Naye ate sisuubira nti emmere yeena etumala kubezeeko gino emizingiriiti. Ogira ogireka onojjula eddanga bagenzi. Nedda mami teweeraliikirira.
nze mbadde nafumbye emmere nga nnyingi ejja tumala ffenna. Wangi maama kwegamba emmere ofumba yakudiibudda kwonoona ereme osuule wategedde otya nti bagenda kujja olyoka ofumba eyo emmere empitirivu. Kyeyakoze si kibi, amaka gayingiza abantu, gajjamu abantu bangi, naye kyeyakoze kituufu nnyo. Mukulu ebintu bino tubeeremu obwongo obutonotono. Tetujja kukolerera ebyo mbusimanya waka wakyalawo abantu balina okulya. Buli anajja ne tumugabula tunakolerera kulya. Tetubeeko birala bye tukola tugenda kubanga tugula mmere abantu balye. Kyovoola nga beesiba ne wano ne balemererwa okubeerako ewaabwe. Ne babeera wano buli ssaawa kuba waliwo ebyokulya. Maama. Gwendeka naawe. Sente z'okugula ebyokulya weeziri. Abantu bajja nga bwe baagala. Kwegamba siyina buyinza kuteekateeka wano ne likola olw'okuba sente weeziri ezigula emmere. Bwenva. Nedda, olina obuyinza. Bwenna katudde. Lekeraawo ebyokudiibudde emmere yange. Okiwulira? Ye mami. Togijjula. Wadde nga nnyingi togijjula. Ate omulundi omulala ne nziramu nkiwulira mbu simanya wafumbye emmere nnyingi. Ojja gisasula gw'osaaga. Nsaba kunsonyiwa mami. Oba wajja wano kwonoona. Mmwe banaku wajja oli munaku ng'ojja ozunga onoonya mirimu n'enkuyamba n'enkuwa omulimu. Kyokka kati n'ebintu byange obiddiko obidiibuudde otyo. Mami bansonyiwa. Ye maama. Era wamma ntegedde y'ensonga lwaki odiibuudde otyo emmere. Wajja oli kasirikitu bwoti. Wena ogejjedde ku mmere yange kuba ofumba mpitirivu n'olya n'owennyula ne weebakamu n'oddamu n'olya n'ofumbekera. Mami nsaba kunsonyiwa. Ogeza n'okiddamu togijjula onoogijjula nga bagenze. Kale mami. Mukulu genda bagambe bagende. Nze sigenda bagamba kugenda kubanga abaana nze mbazaala bazimaka gaabwe kati kyolina okukola gobubagoba nze neebase. Weebase? Kwe bagobe. Kale. Baba jebaleko. Kale nawe jebali. Engoye ziwedde? Teziwedde baba. Otandise obunafu bwo. Obwo obugoye bubadde bungi. Era baba zibadde nnyingi omanyi tuwozeza n'amazzi ne gaggwaawo. Tukiridde wali wammanga ku ttaapu ne batugamba amazzi gagenze. Nze ndowooza endala ngenda zooza olulala. Amazzi ku ttaapu gagenze? Ne ku luzzi gabadde gaweddeyo. Nakasolya ngambye mugase na wali ku ttaapu. Okitegedde Nakasolya akugambye ffe wembadde wonze naye kati ke nafunye akagaali mu nnyumba nzo nsuubira mbu ngenda kuddamu okukwata ssente za ttaapu mbu nsasule amazzi. Babe wakanga sirabyeyo kagaali. Gwolowooza oli ki? Nnyabo kagaali ggwe amazzi olina okugasomba. Siddamu okulira mbwa wakate wali mazzi. Ompulira bulungi. Olina okukwata ebidomola 5 Nakasolya yemulekere 2 kuba ye akyali muto amagumba tegannayunga. Baba ebidomola 5 obisobola omulundi gumu. Ani gw'obibuuza? Nnyaba ani gw'obuuza ebyo ebibuuzo? Saagala kuddamu kuŋŋamba luyimba mbwa amazzi gawedde mu nnyumba. Ku luzzi tewaggwa mazzi. Bwe gaba gabalemye okukima ku luzzi. Mulabirize enkuba bw'etonnya. Mulembeke buli kintu kyonna ekiri mu nnyumba oba mutaddeyo kikopo oba bikebe bya biziga ebyaggwamu byonna mubirembeke. Saagala kuddamu kuŋŋamba nti amazzi gawedde mu nju ng'obugaali mwebuli mu nnyumba. Tokiddamu. Oyaganda okwolesa wano obunafu bwo bwe wajja eri. Baba ekyo ekyokulembeka kyo kyangu. Sobola okulembeka naye gwe omanyi ositula ebidomola 5 omulundi gumu n'obijja ku luzzi. Oyagala kugaana? Asiganye nsobola osombayo kimu. Ate njagala onkwate bulungi Gulesi. Kuba ebyo ebigambo by'otandise okunziramu nkugamba kino naawe oleeta kirala. Engeri gye wafaanana lusengawo lwaffe Lusuzaana olwantama naawe ojja kuntamiramu. Tekankubye wansi. Bwedda nvuga nga bwe kavaamu amasasi bwe kamenyeka empagi olujegeri lulwo lukyamye omuka bwe mpika bannange olwaleero lumfiiridde bwereere. Kata akagaali kali luddawo. Kalese wa makanika. Naye olabizi ti bamakanika b'olukolerekera akagaali nibo bali kubasa bali kubeeramu ebyuma. Abaganda n'abajezi olabose kwanga olukasirayo babivaanamu. Akagaali kali kufa buli munsi tulafunamu amafaranga. Ekyamazima lwa bwavu. Naye nandiguzeyo akagaali akalala akapya.
kano kakadde ekibikozesa ebyo lwakuba kakadde. Kati sheri torese emmere gye tugenda kukozesa enkya. Kati ate naawe saagala ontabule butabuzi. Ate ki? Nkugambye edda ndi mu bizibu. Kati zonna nzitadde wa makanika kati nandirese eki naawe. Kati enkya tetugenda kulya. Ebyenkya tunaabiraba nkya. Mugenzi wange ndakumva ebintu by'uri kuvuga nibyo ndabizi. Sente uzirabula, sente wezibula abasajja. Naddala kati nganze. Kati sente zikubula nova ku munonga tebakwate yadde n'ekikumi naye nga toyina okuligenda ewaka. Kati nona akagaali kafudde sente nizigwawo. Naye tegwe ne bakuwa ne batakuwa neera togasa. Seri. Teri mmere. Emmere gyeri yayidde. Yayidde. Kambareetere. Era bwedda gwe gweniize ojembawe. Kambawe. Ihangane ebibazo byose twaza kubinyuramu. Amafaranga gakabula okaza mu rugo. Kyo kituufu naye muganda wange olwaleero lwevuma. Fuba okulanga okola bituufu byereero ojja kuntamu. Ne baba okufaanana omuntu musango. Gwensongoleraako ezo ezimu akuba entamatamu. Baba nekirala mbadde nina kyenkusaba. Mbadde nkusaba ku simu yo nina gwe njagala okukubirako. Oyagala simu yange? Ani gw'oyagala okukubira? Mbadde njagala kukubira guli gye navudde. Nina ebintu byange bye neerabiddeyo njagala kugamba tegubikwatako. Nnyaba ebintu by'otayagala bakwateko. Lwaki towavuddeyo ng'omugambye nti tokwata ku bintu byange? Nedduukayo taliiwo. Ye buntu muukyo omwo mulimu ebintu ebirimu amagezi by'oyagalira okwatira essimu yange. Kati oyagala okwatenga essimu yange mutandike okwekubira ofune engeri gy'oddayo. Eno essimu yange temugenda gisindirako mukwano gwammwe nze nkubuulira. Temwanteerako wadde 10. Ku myaka gyonna gy'ofumbye omusajja nabulwa wadde akasimu buno 290. Nekakulema okukugulira kakubeeremu. Toddamu na kinyegako tekijja kusoboka. Sigenda gikuwa. Nee baba nze sigenda sinda mukwano nina byenjagala mugamba. Saagala biwulira. Kwata awo ennyaanya 2. Ogende ewaka. Njagala mufumbe emmere. Bwejja nange mundeetere. Ompulira bulungi? Iye. Mufumbe ezo ennyaanya ogenda zisikisa mukene yasigala mu nnyumba. Oyo mukene alimu enkejje temukwata ku nkejje zange. Mufumbe mukene gwe muba mulya naye enkejje muzironde muze muba muwanze. Mugeza ne mukwata ku nkejje. Mujja kajjutuka nja basiibye enjala wiiki nnamba. Tetugera teekamu ku bbiriŋŋanya. Teeka wali. Tewaze kukkutira wano. Byakulemye okukkutira wabba oyagala byonna bbiriira wano. Tonsuulira bizinensi. Mugende mufumbe ebyo bijja tumala. Saagala kuntabula. Mwaze kukkutira wano. Mbwe si mwakubire bba. Mutandika sindira wano. Muntu abulwe ne weyeebakira. Akasatiro Basatira